Ganawa jatulage. Tuli basanyufu kulaba anti olutuuse. Kikibadde kibadde kyangu nnyo naye era tukyalina olugendo luwanvu. Nti tutandise okulaba nti ekibiina kijjeeyo omulamwa gwakyo nti omupiira ogumaze okugusamba biki ebiddirira. Tulowooza nti omupiira ng'omuntu aguvuddeko alina by'asobola okukola. N'abaaguvaako edda tulowooza nti basobola okubeera mu setup y'ekibiina kino. Nga Prince Kimbugwe Foundation, ngenda kukwatagana ne department yaffe ekebera amaaso ya eye care department. Abo abazannyi abakuzeekuzeemu tulabe nga tubafunira galubindi naddala ez'okusoma n'ezira b'ewala. Ekyo tujja kirekamu ssente nga Prince Kimbugwe Foundation okuyamba okudugira kino. N'obutakoma ku ekyo kyokka, beetaaga okuba nga balina ekibiina nga kirina obusobozi obufuna ssente eziva ebweru basobole okuba nga beddaabulula mu byenfuna. Twandyagadde nnyo ffenna ffenna okubeera mu bulamu obulungi nga tuvudde ku mupiira, tuleme kufuuka kyakusekererwa ng'abantu bwe balowooza nti tuyina tetusobola kukola nga tumaze omupiira, tuli basabirizi. No, tusobola okubaako bye tukola. Bw'aba atambula nabo then tukola arrangements. Olutegeeze first comes